nkolesaayo nnyo naye nkwebaza omulungi andaba ku lutimba lwa Salamu TV nti weebale nnyo amaka okubanga ogotta buliro mwebale nnyo okuwagira pulogulaamu za Salamu TV yonna gyemusinziira Haji Muzaifa Embale omu ku banene sente diriwo Haji weebale ku simanyi lwaki tewegatta ku famire yaffe eya Salamu TV naddala mu pulojekiti zaffe ez'okuzimba omuzikiti naye nja kwogera ne managing director ngenda kukwanjulayo ssebo Haji Muzaifa oli munene nnyo mu Mbale ese ng'obusiraamu olina okubugattako kinene nnyo DK wabudaka nkutumiddeko naye webale kubanga ebintu mubitambuliza ddala era nawe nja kukusaba kintu kino mukyegatteko nga mukama waffe ttiimu ya Salamu TV webezze na Kaloto Project mugiteekemu amaanyi kuba mulina obusobozi. Okay, naye nga tuvuddeyo tukyagenda mu maaso tunuulira ebisoomooza abaana bye basanga ku university. Abazadde abaseera ebisinga olowooza omwana ono yakula era bw'atuuka ku kampasi olabira ddala nti muntu mukulu era olumu omwana ono akusalirawo n'akufuga era mwagala mufukamirira ewaka olw'okuba yatandise university olw'okuba amaka gano gege omwana ono yasooka mu maka gano ey'oku university olwo n'abavuga supiidi nedda omwana asigala mwana paka mnyoko ne kitaawo alla bwali batuuse okubajjulula era n'abaali baba bajjuludde agamba nti batabani b'omugenzi gondi abaana ba gundi emaali y'abaana ba gundi omwana alisigala mwana ndowooza paka ensi eno alla bwalifuuwa eŋŋombe kiyama n'etuuka ekigambo kino eky'abaana tukitwale nga nsonga nkulu nnyo omwana akubbulula omwana n'akunyika abaana batukaabya amaziga abaana batuwa essanyu abaana batutuuzizza mu mbeera enzibu ennyo n'osibwa mu kkomera omwana n'akutussa mu bitiibwa n'obeera n'otula n'oga nti ayi Allah nze atudde wano naye ebyo byonna okubituukako kiki kufaayo nnyo ku mwana ng'ate weesigamidde w'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala ebbanga ly'onoomalanga omwana wo omukwasizza Allah otambulira wamu ne Allah nga mutongo okyamulinako se okyamulinako obusobozi kubeera waliwo emyaka we gituuka Rachel nga Rachel tokyali Rachel oligo n'okwata n'okubba embooko n'ogira n'omugamba tuula wano sirika kwata ekikopo eyo ensonga lwaki abaana baffe kati abaana bali waka bagenda kuyingira university naye tugenda kukola kinti nkuleetedde kampasa ebisoomooza abirimu era abiraba twogedde ku nsonga y'obubonero Maxi ekitegedde nti abaana babeera reluctant tebeefiirayo ayingidde kibuga Makerere Kampala kibuga tuli mu kibuga wakati abaana abalina life ennungi abaana be baakolamu weebali naye tunuulira omwana wo gy'avudde musibirire entanda ng'era w'omuteeka mu ssaala entanda tejja kukola singa oba tomwongerezzaako ssaala era ojja kuviiramu awo Rachel obadde olina akaboozi konnyumiza tukumuyizi Hajati omwana ono Rekisalanga. We baateesaganye ne babako bye bakola omu n'awa munne Max n'ono n'awa munne byamuwa. Naye nga Rekisala alinga musaizi ya kitaawe. Rekisala asinga babeera basajja bakulu. Bakulu bakadde. Tukimanyi ffenna. Otyo. Babeera basajja bakulu. We baateesaganya ono n'amaliriza n'amanya nti kiwedde nfunye Max. Jjukira kye nazzeeyo luli ne nkugamba nti tubeera mu hostel z'oyagala z'ofuluma z'oyagala z'oyingira. Kitegeeza eno mukyalo gw'omanyi nsoma gw'omuzadde anoonya ssente omanyi nkolaki nsoma nze kye nnina okukola kuwa Maxi kati yaki akifubako naye afune Maxi obutalaga muzadde nti ngudde n'amala lecturer ne buli kimu nekiggwa onaasoma ng'agenda mu maaso omwaka n'ayingira ogwokubiri aba ali mu gwokusatu nga lecturer akyalemeddeko n'aganya ng'omusajja agenda ku online ng'aggyayo Maxi ng'azaayo ziri ezaaliyo entuufu jukira liteke tewagikolera mbisaba bye wali olina ogikola ki ogikolera nga omusajja yali afuluma ggwanga kugenda bweru kweyongerako okusoma okuddamu munoonyanga taliwo ng'ate olina okuddayo mukanye ng'olina okuddayo kale saasire ssente z'omuzadde kitegeeza yali alina obutatikkirwa na banne ng'ate alina kulinda ffe asome naffe alyonka akole ki naye era ekyo nakyo yali badde half baked Exactly. Nejjukira omubiri gwe obubonero obutakoleredde byotayiseemu research tomukoze buli kimu tokikoze kirina okukolebwa oyagala Maxi ennyingi okubanga oyagala kitiibwa beebana abamu betusanga mu bifo
nga n'oluzungula lulu abitege n'ekyokkola n'oga nti udiguli wa Makerere wa IUIU degree universities nyingi wano mu ggwanga Uganda naye ng'onooga nti naye wa university ate teyandiyisiza bw'ati ate teyandikoze kino bw'ati naye nga ye teyasoma ekiri mazima kuba eno nakugambye teri yagenda kugamba nti leero wasomye enkya kyewasomye oba osomye oba tosomye gwenga gufina bakitwala nti oli muntu mukulu oli muntu mukulu era obubonero obwo butusudde nnyo abaana abawala mu bizibu nti gwe kennyini abaana be bepresentingayo tetuganye n'abasajja awo nabo balina engeri gye batulabamu naye gwe be bepresentingayo nti munnaize nsobola okukolera kino n'osobola okumpisaawo bw'oti ate ng'ono nakugambye ono yasobola kulaba nga mwana omuzadde we yagenda okulaba ng'omuki ng'omwana. Lwaki waliwo ate ebirala byetuwulira? Omwana yafiiridde mu hostero, baamutuze mu hostero, abadde ajjamu olubuto, ebyo bijja bitya? Hajja kinakugambye ku yunivasite teryakugambako nti kino tokikola, kino kikole. Ebiragalalagala biri mu yunivasite, mu holo z'omwo mwe mulaba omwo, mulimu buli kimu. Mubulimu buli kimu ebiralagalalagala biri omwo. Abaana bakozesa drugs nga we baagala. Kubanga teri agenda kugamba nti wano tonywerawo mwenge. Baina ekisooka balina ssente zaabwe. Tuddeyo tukyogereko luli nti tusamye n'abaana balina ssente ennyingi n'abatakola ki n'abatayina. Ate waliyo n'oli ng'asobola. Omwana ali ku yunivasite asobola okwegulira ekyokunywa ekyo kyonna kyayakola ki? Kyayagala. Ayinamu omutwalo gwe, ayinamu emitwalo gy'etaano. Gwe omuzadde ajja kusabaza koosi waako ozimanyi? Njagala gula kola course work nina waka gwe nino gula gwozimanya yagala gula handout nti wa meka nti mitwalo 10 ne wana bato zina waliyo mama asobola okuma sente ezo waliyo tata asobola okuma sente ezo atamanya ogenda kuzijjawa era gwe yebuddukiro iwe balenye nenga omanyichi kye zigenda okola ekirala abaana bategeka pate mu hostel zo mu munda ne baleta pate munda gwo ino okwekubiriza nti kati eno pate ddala ndi wathi ogigendako oba siri wathi gikola ki gibaako gibaako kye nagambye nti osanga omwana nga kose y'emyaka esatu agisomedde emyaka mukaaga ng'omuzadde tokimanyi buli mwaka agwa abaana bakola bye baagala mu hostel omwana akyo aleeta boyfriend n'asulawo teri agenda mugamba nti tosuuza musajjawo muno oba aleeta girlfriend n'amukola ki n'amusuzaamu byonna biva kufa abaana kuba eno tuli bantu baki bakulu kati ate ono gwe musula naye roommate wo akuwa bwikaaganya nti ku yunivasite wali kye bayita okulinnya omuti roommate alinnyawo omuti nti gwo oleese nkiye hajja agamba ye kale linnya omuti okulinnya omuti sigaa nti agala linnya omuti waggulu agende ye yafune waye gy'anaakola ki gy'anaasula roommate agenda fuluma agenda anoonye oba bamukwano gwe naye oba boyfriend oba wa gy'asanza gy'agenda okukola ki okusula ayina obalekera room kuba tajja beerawo oba si ekyo ono abaana waliyo abalina single rooms nga ye ekimu takufuna room yiye abamu bakolera ddala amaka ku campus ng'omu asoma eno koosi n'omulala asoma eno koosi naye nga basuula wamu nga hostero yonna ebamanyi nti ssente zaabwe za basuula mu ruumu yaabwe batya mukyala na mwami ku campus byonna gyebiri ate custodian wa hostero ye kasita mumusasula ssente nti ruumu tugisuulamu abantu babiri tulina kuwa mmeka nti ziizino nti kwata ssente zo kiwedde byonna byonna gyebiri ku campus. Campus gwe kennyini gw'olina okwekubiriza. Omwana omuwala, omwana ow'obulenzi ndaba, gw'olina okumanya nti nnoonye ki ku yunivasite era njagala vvaawo nga ndi ntya, nga ndi bwe nti. Ani gwe neegomba mu bulamu bwange, kino we nkikola kinantuusa ku hajjati gwe neegomba okufaanana. We nkola kineno kinantuusa ku ki kye bansuubiramu ewaffe. We nkola byebyo ebintu bye tuyitamu hajjati ku yunivasite byo bintu bingi. Abaana abamu bafumbirwa olw'embeera. Olw'embeera. Omusajja amugamba tayina. Emisono gijja egy'engoye buli kaseera. Omwana n'ayagala okwambala buli musono ogujja. Jjukira n'agambye tetulina yunifoomu.
Ate sheri agenda kugamba oli muntu mukulu wetegerera wefulumya wesalira wo. Ate sheri lugoye lutasoma. Nti oba olw'emmando olina kwambala bw'otyo oba oyambadde bw'otyo. Gwe kiri nti oze n'okola ki? N'osoma. Olw'embeera oluusi wali ali obubi ennyo ng'agenda fumbira olw'embeera. Waliyo oli nga pressure ayagala fittingako mu society banne baayita society abo baasanze ku university. Nga maama ewaka wamugulidde akasimu ka Samsung naye ng'ekiri mu mazima mikwano gye gyonna giyina iPhone. Pressure ya iPhone eyo yokayoka n'emukozesa ensobi kubanga afunyeyo omusajja asobola omugulira essimu ey'emiliyoni etaano. Ate nga gwe maama ekiri mu mazima togikola ki? Togisobola. Okay, ebyo byonna tubisangayo ku campus. Naye toyinza okusanga ate abaana ng'omutindo gufulumye ng'ate mwana wattu ng'ate bobeesiimisa. Babo bakikola batya? Waliwo ebigulupu ebijja nga birungi. Bulungi nnyo. Naddala ebyeddiini nga mulina ekigulupu kyammwe, naddala eno mubasiraamu oba kyassala oba kyaki nga mweyigiriza musoma, muba bantu bakulu nga muba nnyini mwetaddemu ekyo nti kaakati obudde bwe buti obwaswala. Obadde Makerere University, abaana abasiraamu obasanze otya ku campus? Abaana basanze, basanze bulungi. Obusiraamu gye buli babwolesa? Obusiraamu babwolesa era waliyo nga ye omulabira ddala nga tolirabako na lugoye lwe, nga tolirabako na ku nviiri ze, nga ayambala bulungi nnyo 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 okuva we yatandika mpaka lw'amaze. Era njagala okubuuza, abaana bwe batyo batera okwa temptinga bano ba lecturers nti ne babagwa amatu ne bagala batuusaako ebyo kiviira ddala ku values zo gwe ng'omuntu. Naye era kizibu. Kizibu. Kubanga lecturer ono tomukunamidde. Tomukunamidde. Naye kennyini agenda kutya okusinziira engeri gye weepresentinze. Kitegedde. Naye wona ogenda wa lecturer nga n'abavubuka bennyini b'oli nabo okitegedde. Okulaba nga we wakula bana kijja kuba rare. Tekirabise nako oluusi. Tekirabise. Okitegedde. So enyambala mu baana nayo abazadde abasibirira abaana enyambala naye ejja kuba ng'etaasataasaako omwana wo. Omwana wo avadde mu primary, I mean mu secondary, oli mu kumujja mu kyalo naye ng'obubonero e Makerere yasaba ne bakola ki? Ne bamuwa. Na university endala. Ali excited kwegamba yenna alabira ddala nga kwegamba ajja kutomera w'otamubeere kumpi. Kumpi kutya nti communication n'omwana wo ebeere regulary. Gifuule regula. Ekitegedde nti buli kaseera obeere ng'oyogera n'ani? N'omwana wo muwa akadde. Yogerako n'omwana wo ku makya kale olw'eggulo naye ennaku bbiri bw'oba ozisussizza nga tolina mpuliziganya na mwana wo ndabira ddala nga omulekeredde. Omanyi alanga atambula bwatyo olina muzzazza buli kaseera. Ekintu kitononye kiwugula omwana ku university. Abadde asoma ogenda olaba afunyeyo munna mugambayo ekintu kitono nnyo nekimuwugula. Wakati lwaki wasaba day class omuntu abeera yeeba so olina saba evening. Ate evening yenyuma kubanga tewabaayo musana. Wabaayo n'okwesasira ku university. Ne omwana wange omulabira ddala kimwesasiza musana. Ntambula ntya mu kasana ako? Gwe bawa programu yadde naye kati kankubuuze Rachel, gwe gwe nnina wano. Muzadde we yali akusibirira. Ogenda okuyingira, ogenda mu hostel. Kyonna kye wali ogendako. Nali ngenda mu hostel. Ebigambo bya taata ne maama. Ani yakutwala ku campus? Weetwala. Wano nga ogambye nti kaakati ngenda kutandika kubaka na nyingira university. Ensimbula ye yeewaka yali etya? Ensimbula yange yeeri waka, taata wange yantuuza. Kye nzijukira, yali ampa tuition n'angamba, kaakati olaba Rachel, nze ndi eno. Okuddako emabega taata wange musomesa, nze ndi eno. Ebyange bikoma wano w'omaze. Ngenda tambula naawe naye nsaba okimanye nti oli muntu mukulu. Sente ezo ziraba ze nkuwadde, bw'ozirya weerya wekka. Kuba namunnyonnyola bunnyonnyozi nti kosi gye ngenda osoma bw'eti, esasula bw'eziti, hostel gye nafunye bagiyita bw'eti, ngenda sasula bw'eziti. Nazimpa n'angamba ku hostel ze zino. Zino za tuition, kati gwe ng'omuntu weetaagayo nga zino weetaagayo zino. N'angamba ebyange bikomye wano, ebyange birina kusigala nga kusabira
ku encouraginga ku wabulamu uko ne kachonsinze kubaze siri yo mu kibuga gyokola ki jogenze ate nino sigala nonye school fees sija kubera ko sigenda kubera ko bwozirya manyanchu weride weka ekagambe cyo cyamvugiranga matu bwozirya omanya weride ki weka ekigambo kya tate cyo cyakuyingira nyo cyanyingira nyo inyo era namaliriza university ngatari nyiye ko ku university mpaka ku graduation bambe naye ate yatwala ovunanyizibwa mbuza butya ebibuzo ya mbuza ebibuzo bya university babibala batya bazibala batya max wofuna 7 ito oba ofunye ki wofuna 8 ofunye ki nga nkubira ne simu na mbuza ebibuzo tebinadda mpereza ku max nga nzimuweereza ku WhatsApp ne mugamba nafunye zine wano nafunye wano wano nga chachimaine nga akubiza kati olwo wafunye meka bwe tubatubaze nga oyino munnyonnyola nafunye ekitabo kye nawandiika tye kati yaise kati tuina riteke tye tuina riteke kale ne mweyongera yatakutasa riteke eno amanye nti ebibuzo lino bituula oleme kudojinga olino kubanga wefaako yatambula nange olugendo lwonna Max jeziri ku online yachuulira buulizi online nti ye jeziri egenda okebeyo zino nazo bazitaddeyo ka printing okandeetere mu kyalo nkatereke Max ezo ezino bazibuze tuina wetuina wetugamba nti twazina ko waneno kubanga bwonna byonna bye yasobolanga yabikolanga yatwalanga n'obudde sebo nampeerezangayo airtime ngobo dia ona kubira simu na kugamba tebere simu njitadeke ya time just airtime olabo muzadde afayo omuzadde omulungi waliwo abatadde abaana yagenda ku university tayagala kumanya omwana yajjo mulimba byayagala akatabo katuko okufuluma ngerinya teriri nakatabo yakansaba era akakopya yange si chajina naye yajina nakachashaji teresa omwali erinya lyo omwali erinya bakutikira lwa kumeka college yo bajitikira lwa kumeka oluna ku bweruti yanzu ye yanzu kusa suka tugende kusomero yampulira nokumpulira nti bansomye bansomye chuwedde nalyo akakana nase chikowe nyingo olugendo lonna lonna wakiringa bobera mu holiday kugamba kwata simu yange kuliko emitwalo ebiri wegulire yoko kadata ka 15 ntata manyi atambula n'omulembe okitegedde amanye ebibuzaabuza n'ebisigula abaana ab'obuwala oyo nno omulungi andaba ku lutimbe tutunuulidde omwana ow'obuwala gwe tubaddeko ku kampasi katukyukako katono nnyo kubeera obudakiika butuweddeko ate bo abaana ab'obulenzi batera kusanga bisoomooza ki bingi omanye abazadde balowooza omwana ow'obulenzi talina bizibu engeri gye balowooza nti yatajjafuna lubuto tebalowoozaayo kirala naye obulwadde gye buli ku university obungi obungi ennyennyo abaana bano bafeesinga ebiragalalagala naye ng'abijja mu mikwano gye balina bashugammami gye bali kuba ku university teriiyo myaka ekyo nadde neerawidde kigamba hajaki waliyo w'emyaka gya taata wange waliyo ejange bonna gye bali bakola ki mutuula mu kiraasi emu ne mukola ki bonna ne musoma waliyo omukyala otula ne taata wo mwena muli mu gundi yemu okitegedde ne maama wo ne jajja byonna kuba ennaku zino abaana wa myaka abiri atuma w'abantu mu bukulu yagamba kangende ku university kangende nzireyo kanzireyo okitegedde omwana omulenzi ono bambi shuga mami ono nasoma naye naye nga ye taina ajja tandika mugamba nkolera ako kawaaka ako kubanga ye ayina obudde akakole amuwe yawe mtano ye akola asoma ayina omulimu averi ne sentari na nokwevuga rusi yevuga bamuvuga ebisera ebisinga waliyo ne bebavuga nga ayina driver we emotoka azichusa ayina motoka zenganya kati omwana gwasanze ku university ali mu ya 1 ya 2 obudde babwa kugenda mu hostel amupimi pena aganto ya singa kanoka omusajje kantami ebichebyo singa ne funira ono campus samvuvuka bwati mwana muto alaba kavulenzi myaka 2 mwena takaina na bizibwa jaka waye mitwalo 10 oluddaka 3 bambi nako kagenda kemebwa kayingira mu chakata na milioni 2 azikuwa ne milioni nakola ko repair bulunji nakugamba kachula kyo sulao rush of na yaka moto ka katono tono
rush to collage neno. Kati wobeera tuli mu kiraasi okolakyo. Olaba obwongo bw'omwana ono ebabukyusa mpola mpola mpola. Abudriving abutwala ku kirala. Ye kikyayagala. Ne mukyala ono oluusi alina ebirwadde bye, oluusi alina kyalina kyaggusa, alina ensonga ze zaakolaki. Aliwo okukozesa oluusi akalenzi kano. Kyova n'atusanga akaana omwana ng'obulamu bwamutama oluusi omukazi amusiiza obulwadde ne bagamba omwana yafiiridde mu hostel omwana ow'obulenzi. Yafudde myaka 2.5. Amusiza obulwadde amusuddewo. Ezo story tuze tuziwulirira ddala. Amusuddewo kuba no ye yajja nabigenderera birala nnyo. Ye obulamu obwali bukungula. Omukyanga kyanga n'abalenzi abaana b'ensangi zino. Kati gye kiri. Nebeekuba. Nebeekuba. Kisobokera ddala. Oluusi n'abawala bennyini ate ne beekubira omulenzi. Byonna ku yunivasite bikola ki? Gyebiri. Lwakuba nti abantu abamu babibuusa amaaso. Omwana ow'obuwala alwana ne muwala munne olw'omulenzi. Nagambye waliyo kilaasi nnyingi ku yunivasite. Omulenzi ono oluusi yava mu famire nga nnungi. Bano abawala bali mulwanira buli omu yeetega. Wale sheba ito kwetega jati wali mchukuli. Ovude ne kukusoma kata ato genze kwetega da bavuka wosoma na mchukuli. Yetega. Alabengu omuntu ono afunako waf today. Okumuse mbele dako. Choka choka. Biona jebili. Hostels abana baba temela mostel. Nga boyfriend ya temi temi omu wala. Mo hostel. Eyo story majuri lako yu yali kumomzi. Boyfriend ya temi atema. Nenga rachi. Besanga omu hostel yomu wala abalenzi nga babili. Wala kumubusu wana. Hey, omulenzi yewe yalaga. Yatambula mlonji nyonga atanyize. Na mugamba zata wadi buzibu. Uluwa kumba wongo kumulaba kwa yeya mwetina. Na mutugana mwetina. Kale ulira. Chizibu ngecho. Mzadewe ya kuweleza. Nechari nacho na. Akusindi kogendo some ya rabbi. Labeba muganti jango pakile. Oletaka kutia. Kuteka mubifibi ya mwana. Ata obo chaja. Chanti bagata bigata. Ya mute manamuta. Nyinga nemurumu mwamutide mama ya jisasula. Tata ya jikolachi. Ya jisasula. Ok. Omulunja ndaba watu obo tulitutunulide bisomoza. Terinza tutunulide bana aba university. Nena abataliba university. Ebula mubuno babu sanga. Nti embera abana jibaitamu. Omuzadde nyongero kukutira nti. Omwana wo alisigala mwana. Paka loliva mwonsi muna. Omwana ono mwagale nnyo, musembeze ku mutima gwo, ne mbirowoozo, ne musaala zo, Allah asobole okusaasira oba Mukama Katonda akugiremu omuntu omulungi. Omwana tomuggyako mukono gwa saala. Esaala okusabira omwana wo kufuuka ekyokulya buli lunaku nga bw'onywa amazzi, ng'olya emmere buli lunaku, n'essaala ezigenda ku mwana wo. Zifure bocho. Rachel hakade kandiri dempinga. Sibulo mulabi ya kulaba kulutimbo ra Salamu TV. Avalayo ya fabalunja wa Salamu TV. Tuwe yanza nyo okutulaba. Nenga tusindika abana bano ku university. Omuzadde njagalobele empaji enkulu mubulamu bw'omwana. Nawo omwana ali ku sheno. Bele empaji enkulu mubulamu bwo. Kuba omanyi kiki oyagala. Omanyi kiki ekikuleese. Tunula mwe mabega jozivude kuva mu kindergarten mpaka waneno ng'otandika ya wano. Leka emyaka esatu gineeno gibeere ekintu ekyamakulu gy'oli. Esatu, ena, etaano, kyonna kye kiri. Leka kibeere ekintu ekyamakulu mu bulamu obwo. Wabula si kwetemerako ttaka mu bulamu obwo. Stepping stone, mwetaaga yoki? Stepping stone tulina program esaawa eno Hajati. Ng'ate yo etre, ewa information eyo gye mbagambyeko. Abaana abagenda ogenda ku university. Right now session ye yebeerayo buli lwakubiri n'olwokusatu ebeera online. Tunyonnyola abaana baneeno cost gy'oba olina osoma. Wakoze combination bweti naye cost ennungi. Omanyi n'emirimu gyanjawulo eno. Abagalo beebuuzaako. Bakutukubyeko ku ssimu zaffe ez'enjawulo 0772750708 oba 0788162588. Okay, hamulonji ya tulaba wecho wetu wade kutimbele Salamu TV. Abazadde abagenda okuteeka teka abaana bammwe nga bayingira university. Ebigambo bye twogedde mbitwale nga bikulu. Nawe omwana agenda okuyingira university. Nawe ebigambo bino bikuyingire era bikutuulemu. Beera nga taata wa Rachel yamugamba nti tuition bw'omulya ojja kuba weeridde. Bakuwa akatono ako lema kwerya wabula
okufuuka omwana ow'omugaso agenda ogasa eggwanga Uganda n'okwesimisa bazadde bo. Leka kufuna makisi ez'okwewaayo omubiri gwo nga weesaddaase, tebijja kukola. Ojja kusiigibwa endwadde, ojja kufuna embuto, ojja kufuna ebizibu ne mu mirimu oyinza okufuluma n'obeera n'omukisa nga lwakuba wakola bulungi ate nga si ky'oli ofiirwa omulimu kuba enkolayo nga babuusabuusa ebipapula byonna ensomayo. Atakumira mpeera ku nkumire, wekumire ku lutimbe lwa Salamu TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bingi bichajja, weraba.